them beating people. You see them blocking the road. You cannot go in front. You cannot go behind. Ng'enaku z'omweza asatu omwezi gw'ekkumi n'ebiri omwaka gwa 2022 olunaku luno terugenda kwelabirwa mitima gy'abawagizi ba National Unity Platform ne Kyagulanyi Center mu Robert olw'embeera eyabatuukako ku bizinga by'e Kalangala amagye bwe gasalako ne gakwata abantu abaali batambula ne Kyagulanyi mu kaseera ng'awenja akalulu. Oluvannyuma lw'emyezi etaano n'ekitundu ekibinja ky'abasibe abadde bakyali makomera bayimbuddwa akakalu ka kkooti era ebyaliwo babinyumyanga lutabaalo. Zero omutima ogwankuba. Kuba nalaba buli omu nga bamutadde wansi ne bannamawulire. Baali bangi abasirikale nga balinga enkumi ezi. Nga bafubutuka eyo mugundi mu binazi abayitirivu. Ku luno kyali kyanjawulo. Era bwe twatuuka ku kiddiiri. Ng'olabira ddala poliisi n'amagye jati nga batusinga obungi. Mode Ntambi mukubi wa bikonde eyasalawo okwegatta ku president wa National Unity Platform Kyagulanyi Center mu Robert ekyamusikiriza kwe kubanga Kyagulanyi yalina ebigendererwa ebirungi okusinga ebyabalala be yali awagidde akaseera akawera. President Musa tumuwagidde ebbanga ddene nenga lawo tusibikoma awo ze Bobi wani mbadde naye eranze namuyingiza mu bikonde nentako mu training ngati andi kumutima. Ntambi akaseera kamaze mukomera obulamu bwe gwagotaana omubadde n'okufiira oluzannya lw'ebikonde mu ggwanga eryalasha kyokka ebyatuukawo byonna mudde agamba teyejjusa. Nebani mabulu opponent yadde mu lwadde nagamfeta yitadde mugwo January nga 23 nagamba kaali kacerwa nengenda maaso na twende mbadde ku ngadi kampeni ne Bobi nga twene nkola ki njikola nikyo ekyasinga okunnuma nkoze twene neetegekese ne fight nesiga na jirwana. Obutawukanako ne mudde abalala abaasibwa baafiirwa abantu bangi abamu bafirwa ne bakadde baabwe nga mawulire bagafuna nga wayiseewo n'ennaku kyokka nga mpawo kye bayinza kukola. Nze jjajjange yafa ndi mu kkomera tata amunanga kireewo twali mu kkomera naye ye waliwo yasobola otutuusaako amawulire n'agatuwa naye nga tetusobola bimugamba nga munnaffe omulaba bulina kwasiba muyongobevu yeraliikirira ng'agamba ha muzeyi wange namulekako okusijeni naye oba ali atya. Tugenze okukomawo ng'abazadde baffe baafa abamu baakubwa pulisha tufiirwa abaana era nga tetuyina kye tuyina wano. Musajja agezaako kutwavuwaza neera tukyali bagumu nti tuli bavubuka bato tugenda kuddamu tukole ebirala. Ali Bukeni abamu bamuyita Nubianili bangi bamuwawuliranga ku nviiri kyokka ono yakakibwa okuzisalako naye agamba teyejjusa. Kubanga mu kujja okuntwala okunsalako enviiri baga muganda wange tuyambe kino ekiragiro kivudde eri ku headquarters tuyambe buyambi. Just ogondere embeera bine byazze naye gondere embeera eno otuyambe naffe tukuuma akalimu kaffe. Singa Bukeni amanyiddwa nga Nubianili Edi Sebufu gwe muyita Edi Mutwe ne Arthur Nagamba gwe muyita Bobi Young gataka abalala batandika okunyumiza embeera eyabatuusibwako mu kaseera nga bali mu kkomera tolema kuyungula zziga. Manyi nti baatukwata abasajja abo ne batwambula ne batukuba saaki ne bagamba tunula eri sabe saala yesembayo. Mu kaseera ako baba wa bucket mufulumira moyo bucket ni mubira mu mbeera nga room ejudde kivundu wanyogovu muli banji timuna kwenyigiriza okulanga ofuna akabugumu nga webase bajja bambikulere bitojire muga muganda ngeze goli kondi kinyozi emyaka gyonna mbadde salamviri siri wa baje nakebera mbi watero mbobote lika pisto. Sebufu olwalero ekisinga okumuluma kwe kuba nti teyafuna mukisa kulonda mukwano gwe Kyagulanyi Center mu Robert okukuuma akalulu ke okuzika ku jjajjaawe k'ebintu ebirala bingi ebituusewo mu kaseera ng'ali mu kawome. N'essuubi lye twalina nti lyaggwawo oluusi nga tukwatiddwa kuffe naye ate ebweru ffe ne twasigala tuli bagumu nga tumanyi era munnaffe asobola okimekinga yadde tetuliiwo kuba bannayuganda bangi bonna baali bafuuse nga ffe bonna nga balinga bafuuse nga Kyagulanyi. Edi Mutwe alumiriza nti abaana b'abantu bangi basigadde mu makomera awatali ayamba Choko mwogezu wa National Unity Platform Joe Senyonyi atubulidde nti mukadde kano babakanye ne kaufubo okutalaga amakomera gonna okulaba nga banunula aba bakyawagamidde mikono gyabo ebyokwerinda. Abamu akisali babalese ekitali abalala abakyala bali kigo n'abalala bali makomera ag'enjawulo nga babasibira ki lwakuwagira NUP ogutali musango. George Musisi ye munnamateeka wa NUP yeetabye wamu n'abayimbuddwa okuvumirira enkola y'emirimu eya kkooti y'amagye balowooza nti engeri gye bakolamu emirimu enyigiriza abasibe naddala baba bakwatiddwa ku nsonga ezeekuusa ku byobufuzi. Kkooti y'amagye y'okugamba ekulira ku bisibe baagala kisinziira ki kye baagala kibeerewo bwe baagala bakwate bakulemandinge ejja kukwata kulemandinge
babana bagalo kuyimbule jja kutule kuyimbule so ekozesebwa kusinzira kuki abagikosa kye bagala bafune mu kisaawe abantu bangi nadala wano mutundu tundu eri ya Buganda bazze bakwatibwa ku bigambibwa nti ensongezi batwaza mu kawumeza ekusa ku byobufuzi era abantu batuuka n'okuleetebwa mu kkooti ng'essaawa eziragiddwa musemateeka na mu 8 ziyiseewo kyokka wadde kino kikolebwa mpawo mukono gwa gavumenti okukangavula baba bakikoze omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Dr. Livingstone Ssewanyana obuziba obutadde ku bitongole eby'ebyokwerinda byagamba nti nabyo bitandise okukola emirimu gyabyo nga bagyesigamya ku ntalo ez'ebyobufuzi Buli ensonga z'eddembe ly'obuntu bwe zeerimbikamu ebyobufuzi n'okusika omugwa ababanyigirizibwa n'abatulugunyizibwa tebayambibwa. Kyokka Ssewanyana agamba nti ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu bakola butasamuka butasamwoyo wadde nabo bayingira mu nsonga zino nga bakimanyi nti obwenkanya butono ddala. Sesanga batte BBS Telefayina, Ageesigika.